Oyo omukyala byayogera webisanga omuntu atasoma ddiini ng'abadde yeebikkirira nga tamanyi lwaki yeebikkirira, wallahi ogenda omusanga naye aga nti kambijjeko, Allah akebera mitima, kambijjeko, Allah akebera mitima. Eyo enjogera y'abatali basiraamu, njogera ya kikaafu, njogera abantu gye bateekawo okusobola okwewala oba okulagajjalira okukola emirimu gy'eddiini. Allah akebera mitima. Waliwo emirimu emitima gye girina ottuma emikono gikole, waliwo emirimu emitima gye gituma amagulu gakole, waliwo emirimu emitima gye gituma omuntu asobole okuba nga alongoosa wakati we n'abantu abalala. Kati ogamba nti Allah akebera mitima, kitegeeza abasaala basalira bwereere. Allahu akbar! Ne Allah akebera mitima, bakola hijja bakola ya bwereere. La hawla la quwata illa billah. Allah agamba rabbul alamin ti yuriduna liyutfiu nura Allah.